de lero kwabo abadde maybe tebakimanyi nti kyakola ki nti kyaggwa naye omuntu azije ku stage lakuba nti mumanyi ositegeera era mugambye lwaki ozije ku stage bamuyita ntiromula kusomedio bamuyita jeno gadafi bamuyita jeno gadafi ya naye mbadde ndowooza nti mbadde ndi mukwogera n'abantu era abamu nga bampuliriza otegedde era mubalabye nga kugama nga bwe mbadde mmanyonnyola ngaola bampadde amaki amatu okitegedde nga womanyira nti kugamba nti tumba katikolako mukimusiwufu okitegedde abamu basiwuuse empisa si bonna okitegedde so aba basiwuuse empisa bwe mbadde nyinyonnyola okitegedde tibannange ekyali kitwawula twakikola ki twakitereeza okitegedde kuba maze mu talks n'abantu okitegedde for some time okitegeera so naye ankoze bubi okunzijayo because bulwonzijawo tekiggwa naye bwe njogera ebigambo awo bye mba ngambye ba bagenda kubiwulira ate message ebegenda ko oba bamanyi nti okyali side eri kuba no besides all that okitegeera nze mbadde nyimba otegedde mbadde nyimba nkola naddamu oyimba okitegeera era abantu bampagira banjagala so simanyi abasiwuuse empisa kivuddewo abakikoze batya how they did it kino kigenda kulekanga big eye concentrate to money big eye definitely kuba nze ndi muyimbi era nkyayimba kyemanyi naabo bajja kutuuka nabo bategeere kyembagamba bajja kutuuka ngatuusatimuyadafedulinga omuntu because I've been disappointed for what has happened to me yes ti kinshoke nze kuba mbadde sikyakirowooza nako nga kyaggwa nyimba genda ku shows zange olabe shows nyimba a lot of shows mu concert enene ogera okutuukako wa Eddy Kenzo no. This is different from what happened on the other show otegedde eri tebankolako ataka yali amuntu atya omu naye mbadde nyimba ku bivu nange byange nga nzibika gyebantindi otegedde Uganda n'ebweru kitegedde mukimanyi n'akabalanda okitegeera everywhere nyimba naye simanyi ku kivudde anyway but nene wano kibadde kyakimunoomu wanje kinoomu yabadde akikoze kino okuba nti akwata n'akugyayo ye azigyeyo maybe simanyi nsonga yenyinza ngambye nti nti nno nkugyeyo olwokuba nti ngamba nti nno ntidde nengedde nga mutasobola okukuba eccupa okitegedde naye ocupa obadde bukkakkanye nandi mukogera naki n'abantu so okutwaliza ewamu tobadde welcoming n'abantu I don't know nze naye nze ndabye nga batono abasinga they are perform you are supporting me okay naye that's why nze ndi big eye nkyayimba era nfumya music okitegedde ngenda kugira nga ndeetera nga ndeeta music over and over over I won't stop kuba ndi muyimbi wa Uganda last time wakola oluyimba are we seeing you redoing the song olabe nti no ebintu bino bikakanyiza ddala and oyogera obanyikiza nti bigayoli muyimbi kino kibaddewo maybe aba abatono bebakikoze but it's too bad for me man ate nze alien chali wange by the way alien nze boy wange okitegeera era mwalabye ne kavideo kena postinze ku Facebook yange okitegedde ako kavideo ka match otegedde sikajika match otegedde alien twesanga emirundi mingi otegedde boy wange chali wange otegedde ate n'okujja wano bannange bankubidde bukubizi ne bampa program bankubidde esimu tingenda kola ki kuyimba saze buzi so I don't know anyway byebyo maybe you need a connection with abana ba ghetto oba okoleyo kolabo nali yeni engeri gyali boy wo abantu bagenda okunyikira it's not that sinti abana ba ghetto bamanyi otegedde ate nabo bakyali bange nenge mbagambye ku mbaga tekubula mu nti basi byati buli omu asanyuse era abasinga bangambye we love you wacha ku mitima gyabwe okitegedde mukuse nti buli mudugu emiseeko angambye big eye we love you okitegedde but it's okay kangene nkole bana inayo shida it's all right let me go okay it is wani akitandise but that's what it is but kyemanyi abantu banda era bampulira nja kwogera nabo kwagge tunakanya ya nja kwogera n'abantu kwagge tunakanya twali tumanyi kino ekyokubanga oyisibwa mu ngeri emu oba endala bweti gye bakuyisizzaamu kyakoma buli muntu akimanyi kyakoma nti big eye nyimba bulijjo nyimba ne show wa
lwakubanti gwe kisapiringa okinzizaamu emabega okitegeera kuba kyemanyi okutuusa embada ekituusiza ekibadde kyange okitegeera kikontaining ebintu bingi like kiteekamu nnyongo omuntu kitegeera naye oba kibaddewo luli watukubira akayimba abantu ne bakawuliriza simanyi lwakuba nti omuntu anzite ku stage ankoze bubi kuba mbadde ndi mukunyonyola abantu mumulabye okitegedde